kannangirireko ku bimu ku bikulu ebiri mu silibasi yaffe. Mu musomo guno ennyonnyola ekituufu ku ssala ya mukweyesa. Kyekituufu kiri nti Allah tagikkiriza. Lwaki? Anti unabbiuka biilmin, nze nkikubulya na ilimu. Kati wajjawo ekizibu, ilimu kyeki? Ibn al-Qayyim mu kitabo ekiyitibwa Fathul Majidi yatugamba nti al-ilmu kibayita ilmu qala Allah qala ar-rasul qala as-sahaba, egibayita ilmu. Awakana kyemusaba nabbi'na bi'ilmin, tutegeeze ensonga eno nti Allah agikkiriza bi'ilmin ng'oyitira mu kkubo lyeryo. Ebbanga litumaze mu ddalasa yaffe mbadde sigituuzangamu kigambo ky'abasahaba, olwaleero nkireese. Aya nazikulaga meka bw'obanga z'obuuza nti meka. Imaamu Ahmad yatugamba navartu fil mushafi, nze bwe natunula mu Qur'an fawajadtu ta'ata ar-rasul, nalaba Allah atulagira okugondera omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi 33 mawdi'a, mu aya 33. Nekitegeeza ki? Ayat nga ziri mu Qur'an giwakkiriza, eziraga nti teri musiraamu akkirizibwa kusala birivu, teri akkirizibwa kukweyesa ngoye, zisuka mu 33. Kubanga Imamu Fudayl ati yalaba 40. Nekitegeeza ki? Aya nyingi nnyo nga ziraga nti kyokola kifu. Nkole ntya? Tauba tokiddamu, wenenyo sabe Allah oleme kukiddamu. Olwolo kankuweyeemu naawe olabe tukite oba tugende mu maaso. Essula eyitibwa Nuur aya 56. Allah waffe yatugamba wa atiu Allah wa atiu rasul, yatugamba wa aqimu ssalah wa atu zakah wa atiu rasul la'allakum turhamun. Mwimirizeewo essala, wulya Qur'an, wa atiu rasul, temusala ebirevu, temukweyesa engoye, mugondere mbaka Muhammadi. Kubanga yennyini yatugamba iyaka wal isbal, togeza n'okweyesa. Fa inna Allah, mazima Allah la yuhibbu, yatamwa almusbilin, abakweyesa. Hadith Imamu Nasai yagifulumya atuganye okweyesa, ate Allah atugambye atya mu Qur'an giwakkiriza. Essula bagita Nuur aya 5 yatuga nti wa aqimu ssalah wa atu zakah wa atiu rasul la'allakum turhamun. Allah yagala ebintu bisatu byannamansasana: sala, zaka n'ebirevu. Bino kendeeza engoye. Kati gwe rabanga mu bulamu bwo ibada 3 nga tozaawukanako. Sala simanyi mpulira, bw'oba otose okuwa zaka naye giwe, ate ibada eyokusatu toddeyo kusala ebirevu, toddeyo kweyesa engoye. Allah yatuga nti la'allakum turhamun, awo ejjana mugimaze. Mu ssula y'emu wulira aya 5:4
ate nannyini nsi yajjayo ibaada emu n'atulaga nti ebujja n'oba ogimaze. Ate nga basaze bannaffe bangi gye baalagajjalira. Nze nyinza okuba oyinza okuba olinga nze situlangako musomeseka n'asomesa ku tawuba n'akubiriza abasaze b'ebirevu bakole tawuba sikiwulirangako. Wabula olwogera ku tawuba abajja kwogera ku mazambi ge tulina okukolako tawuba, ajja kwogera ku shiriki n'obwenzi simuwulirangako aga nti mukole tawuba mulekerawo okusala ebirevu. Naye ng'ate mu Qur'an essula gye beeta Nuur aya 5:4 Allah waffe yatugamba nti wa in tuti'uhu bwe munaamugondera tahtadu awo wali ejjana. Ogondera ani? Nabbi Muhammad. Omusazi w'ebirevu yajeemera ani? Yajeemera amiru umma? Bane tubeere beesimbu. Omusazi w'ebirevu yajeemera Hasani Kaluma? Yajeemera ani? Yajeemera basomesa ba Jamiya Dawa Salafiya? Omusazi w'ebirevu yajeemera ani? Yajeemera Nabbi Muhammad. Allah yatugamba atya wa in tuti'uhu bwe munaamugondera tahtadu mujja kuba mulungamye muba mukutte ekkubo eribatwala mu jjana. Aha, kati kusaidi endala nekitegeeza ki? Kusaidi endala nekitegeeza ki? Aha, bwe munaamujeemera aha ejjana mane yane kati kambabuuze nyinza okuba ntambudde bubi mumulaba mutya? Allah ganti bwe munaamugondera ejjana mujja kumugiwangudde. Kusaidi endala kiba kitegeeza ki? Siwulira? Jukira eyagizimba bwatyo bwagitunda bwatyo bwalamudde. Kati nganze bwe ndabanga nyine emmotoka yange nega nti bw'oyita obukadde buna nga njikuwa. Kusaidi endala kitegeeza ki? Siwulira? Bw'otabuleeta aha wulira wa in tuti'uhu bwe munaamugondera tahtadu. Kale gwoba owakana gwe saala busaazi nga bw'osala ebirevu nga bagamba nti bireke nga gwe bisala. Gwe saala ng'omujeemera ng'osaala nnyo ate ng'omujeemera nnyo. Wa in tuti'uhu bwe munaamugondera tahtadu awo wali ejjana. Mu hadisi emu Imam Bukhari yagifulumya ombaka akijjirayo ddala sallallahu alaihi wasallam nabbi waffe yatugamba nti kullu ummati abantu b'ekibiina kyange bonna yadkhuluna aljanna bamujjana illa okifunula otya okujjako man aba atajagala kujjako aligaana. Qil bamubuuza nti waman yaba ani ayinza okugaana ejjana? Qal owekitiibwa yagamba sallallahu alaihi wasallam man ata'ani buli aliŋŋondera. Kikwatako ndabe kwata ku kirevu jjako masiki kwata ku kirevu man ata'ani hadisi eri mu Bukhari fi sahih al-Bukhari Abu Huraira yagifulumya man ata'ani buli aliŋŋondera dakhala aljanna oyo wa mujjana wa man asani kiseko mashini tulabe kalakata wallahi tebiggweraawo wa man asani gwe mujeemere. Nze ndi shekhe munene ne bwoba mufuti gwe bisale kyogamba omubaka okusomesa bino yali asika binyomo wa man asani buli alinjeemera. Bwombuuza ayati eziwerekera ku musomo guno nga ziraga nti essala yamukwesa Allah tagikkiriza bannange empitirivu. Kambeere wa kisa ezimu nzikulagirire bulagirizi. Genda esome essula gye bayita Ali Imran okuva ku aya 30 mpaka 31. Ogenda giyisaawa nga Allah yatuuka n'otugamba nti qul bagambe in kuntum tuhibbuna Allah
bemba mwagala okunyweza omukwano wakati wa mwene fattabi'uni temudeyo kusala ebirevu fattabi'uni mungoberere yali alagawa tumugoberere yali agamba bino byetulagira toddayo kusala birevu goberere ombaka Muhammad kendeza ku ngoye zo mungoberere yuhibbukumullah Allah ajja kubaagala ulira wa yaghfir lakum dhunubakum abasonywena ko sayidi ndala nekitegeeza ki kasata goberera nabi Muhammad nga Allah okukyawa ate ekirala abatajja kusonyiwa mazambi go nebaza Allah yakkiriza okubanga ayati nyingi zinakakulaga nga tonnafa eno nagamba tujja gitambulirako nnyo surati Kahf aya esemberayo ddala Allah yatugamba nti qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid wulira faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan gwe satukira mu ibada yonna jiteke mwengo yezikweya nga Allah yagamba nti falyamal amalan salihan musura yemu Kahf Allah nakijjayo lwaki yatutuma amalan salihan aya 13 surati Kahf Allah yatugamba nti inna la nudhi'u ajra almuhsinin dwakubolwa lwesigenda givunula niyamuli gasanyu nagamba nti aya tukyagiriko era tukyagiriko mukujibeerako ennyo ejja tutuusa tuvunule ne aya eya 13 mu surati Kahf essala yamukoyesa Allah tagikkiriza nze no sikirumamu sikirumamu lwaki katuli ebyabasahaba nga sinnabikuwa kansoke kulambuze ku siribasi yaffe kubanga ng'omusomesa era asaakingamu nazola obuzibu bulira eddawa obuzibu buli ku nsonga nnya inshallah tujja kuttanya emu ku emu kasita eddalasa nalangira 30 nekitegeeza tukyali ku ntandikwa eddalasa eya leero ya 8 twakafunako eddalasa eya leero ya 8 Allah ng'akyatuleseewo tufune ey'omwenda tayimu etuuke tufuneeye era ey'omwenda kanjogereko nja basaba kyesikolangako mu nsi yonna mu ddalasa ey'omwenda sirero kuno olujja nja basaba mujje n'ebitabo ne kalaamu simanyi ompulira nkulage nga bw'owandiika obujulizi obulaga nti hadithi eri ntuufu etya omubaka yagamba nti inna Allah mazima Allah la yaqbalu takkiriza salata rajuli esala y'omusajja musbil akweyesa basaze bannange ngenda balaga abamanyi abasukka 25 nga balaga nti hadithi eyo ntuufu naye bamwenkanya ddala webanga ntuufu kati Sheikh Dash agenda kuyisawo ekigambo kye kijjewo ekyomubaka ekya Sheikh Dash kinywerewo ekyomubaka kiveewo hadithi eyo ntuufu nkoyo byogerako bwogezi njala kuwa buwandiike nga bwewandiika kati mbabuuza munakikola ddala nga njagala eswala yange kinnemerawa ekitabo kya singi 5 bayiro ya singi 5 nga gamba mu kitabo bwekiti nga bwewandiika ku peegi bweti lwaki njagadde nkikole bwenti simanyi buwangazi bwange ate ababuzaabuza amazima bangi nawe obeere ne bwinowo nti hadithi eno ntuufu eraga nti swala yamukweyesa Allah tagikkiriza ng'omubaka nyine yabyatula kubanga kitabo bwekiti ku peegi bweti ku peegi bweti omumanyi bwati ku kitabo bwekiti ebyo mbyagala nga ekalamu weeri nga njiraba etambula kale olw'omukwano gwenkuyinamu
nja kuwalizibwa gambe atalina 10 lugula kitabo ojja kuntuukirira nkuwole ogule ekitabo kya 5 ne bayiro ddala sejja njala kulaba nga tuli mu kirasi ng'ekalamu etambula ku nsonga ki munnange hadithi eyo ntuufu ate wulira teri emu yokka mu topiki eno neno ntuufu owekitiibwa yagamba sallallahu alaihi wasallam almusbilu buli mukweyesa fi salati esala gyasala laisa min allahi fi hillin wala haram ewa allah temuwesa jjana aye temuwonyesa muliro nayo neno ntuufu oyagala kubaganya byamubaka oyagala bikubaganya neno ntuufu owekitiibwa yagamba sallallahu alaihi wasallam ma asfala min alka'baini fahuwa fi nnar mudalesi yago twajogerako netugamba eri fi sahih al-bukhari silibasi yaffe mudalesi yago twajefunula ate nyangu yakutegeera newo manyira warabu lutono kyotegedde kyekyo ma asfala min alka'baini fahuwa fi nnari eri fi sahih al-bukhari eri ku namba 15 mu 787 Sheikh Dashi yagambye ati fumbaka yatugamba eddala ejja kuba ya mwenda tugenda kugusa hadithi eri obutuufu bwayo ne basaaze bannange bashekhe bagamba ki ng'omugirayo ekitabo gase kasomako wano lwaki omugirayo ekitabo agenda bikola ebitabo bye abwasakinge ku neeti byengenda okugamba byejja okusanga ataddeyo okubuzaabuza ekirala kigamba ku hadithi enyinza okyerabira enkya olwembadde ndiseeko omu nendisikasinga naye nenkimugamba kati simanyi bwanaasula teyina kkubo limu teyina ebyabamanyi bategeera kyekitegeeza eyina turuqun ukhra hadithi eriraga nti sola yamukozesa allah tagikkiriza eyina turuqun omumanyi ayitibwa muhsin al-abbadi yali asharaha ekitabo ekiyitibwa ekya imamu tirmidhi yalaga nti eyina amakubo amalala era n'agalaga kati eyogiddawa biki ebiri mu siribasi yaffe nasalawo olw'obukulu bw'ensonga omusomo ngutambuliza ala ilmin ilimu kyeki qala allah qala rasulullah qala sahaba era olwaleka neyanjule wallahi ampabula mwagala naye ogiramu ange eyo ogiramu qala allah qala rasulullah qala sahaba saagala ntegeerayo nabbiuni biilmin nsomesezza na ilimu naawe mpabula na ilimu oba tobuulyako oli biwulira sajja yatusobera tawabulwa kale enkola eyange kyentegedde ne bwino okinzijjako na so sekundi ekaanira nakumbalira muwendo gw'abaseka batakiwagira wallahi yawona edda totawaana tojja kinzijjako wulira ebyabasahaba nga allah yemujulizi wallahi okusinzira ku mivuyo egiri e Uganda ate nga kisibuka mu bamaseeka toyinza kutegeera ssanyu lyennyina nga mu ddalasi ya leero ngenda kuwa ebyaba ate nga nkolagane w'ebisibuka nekitegeeza ki awakana naye akolebwa atyo bw'oba osoma ku bitabo ekitabo kiyitibwa hukumu imama wa adhani almujahiri bilmaasiya kyammanya yitibwa abdurrahman ibn saad shathiri kiina ndi tahqiqi z'abaseeka erinnya lya kitabo lwaki abitugamba tuyitaba maseeka
Gote kimanyi nti ababuzabuza bamaseeka bangambe seeko yasinzire ku radio Salamu TV alabika yawulira ku bwino n'amutuuka mbwe yabagambe nti nze hadisi nakajisomera emyaka 30 hadisi z'ekirevu n'engoye kendeza engoye oba wakajisomera emyaka emeka ekyo si kyekikulu mpaka yatugamba nti man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi ddin hadisi muttafaqun alayhi Allah gwayagaliza obulungi amuwa obukenkufu mu ddiini nekitegeeza ki kyasomye naye kitegeererawo tekitegeeza gisomera myaka 30 gyali omusiraamu yawulira ku ddalasa egi engoye nazikendeeza egi nyina omusiraamu gwe mumanyi ku ddaalu imaani wali yawulira khutuba egi wallahi nga Allah yemujuliza yanyumize yawulira khutuba egi Sheikh Abdul Karim yagisoma ku Supreme Council ngekwata kusala birevu tiyadayo kikwatako khutuba egi kati gwe wakasoma hadithi z'emyaka 30 emyaka 30 ate osala ebirevu ate okweyesa engoye nsaba Allah atuwe okutegeera eddiini eno kyosomyeyo kitegeere twategedde buuza bamaseeka man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi ddin Allah gwayagaliza obulungi ekirabo kyamuwa kutegeera ddiini n'otegeera eddiini bwina asomesa ku kirevu n'omuwulira saba Allah akusaasira omutegeere Allahumma rzuqna fahma lidinina hadha Allah tuwe okutegeera eddiini yaffe eno bikubuzaabuza banno nga babitegeera ekitabo nkikulagiridde ojja kusangamu ebigambo bino byava ku mujahidu si sahaba wabula tabi'i simanyi ompulira nekitegeeza ki gamba yasoma kuba siwulira bino byayogera bijja kuba sahaba yagamba nti kana yuqal man massa izaruhu ka'bah lam yaqbal illahu lahu salah amaze dwakuba okutegerekeka obulungi sigenda bivunula kigambo ku kigambo obula kansoka mbikuddiremu zigenda bikuwa jeno amakulu agawamu kana yuqalu man massa izaruhu ka'bahu lam yaqbal illahu lahu salah basahaba ne batabi'i abayina irimu yennyini bo bagambanga mu kweyesa nti salayo Allah tajikkiriza bani abo siwulira ate Sheikh dash yalaba tikina mutawana esala ya mu kweyesa laba tikina mutawana ate basahaba siwulira ate batabi'i tutwale cyane tuleke cyane basaba basama kwani gamba ku nabi Muhammad yagamba ati inna Allah la yaqbalu salata rajulin musbil kati basaba bali basomesaaki era balina kusomesanga mukama waabwe nti salya mu kwesa Allah tajikkiriza ate batabi'i era basomesa ate batabi'i tabi'in khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum okutagala kwa jeno luvanyuma nga kurimu aweddewo kyekyali eri mu kurimu mujahidi akiripotinze kana yuqal man massa izaruhu ka'aba lam yaqbal illahu lahu salah ate ulira wano naye tabi'i ayitibwa Zur ibn Abdullah al-Marhabi ulira ebigambo bye ojja bisanga mu kitabo ekiyitibwa istifa'ul aqwal fi tahrim al-isbali kankuvuliramu amakulu g'ekitabo istifa'ul aqwal okukukumba
n'okuggusiza ddala ensonga eziraga nti okukozesa kiri haramu. Lyerinnya ly'ekitabo kyamumanyi ayitibwa Muhammad bin Ismail. Byengenda okugamba biri ku peji 35. Yagamba atya? Yagamba nti ono ayitibwa Dharr Abdillahi al-Marhabi, Dharr bin Abdillahi al-Marhabi, wa huwa min kibari tabi'in, yali mu battabi'iya abakulu. Yagamba nti kana yuqal man jarra thiyabuhu lam tuqbal lahu salah. Kali bifanagene bya Mujahid. Yagamba nti kyagambibwanga basaba bagambanga batabinga bagamba nti sola ya mukwesa Allah tajikkiriza. Wala na'lam, uli ebigambo bino yagamba nti wala na'lam lima dhakarna mukhalifan min as-sahaba, tetwawulira ku sahaba n'omu ayawukana ku kigambo ekyo ekyakimpozi nti sola ya mukwesa Allah tajikkiriza. Mpulira obwofu mu mutima gwange bwebanga ddalasa yaffe eyingiddemu ebyabasahaba. Si be bokka, tujja kuleeta ku bigambo byabwe byennyini insha Allah. Kankudiremu ekigambo kino, wala na'lam, tetwamanyako, lima dhakarna, kwekyo kye tugambye, mukhalifan, yakyawukanako n'ogu mina sahaba muba ekyakimpozi. Gamba tesala ya mukwesa gamba Allah tajikkiriza. Ekyokuba tesala ya mukwesa Allah tajikkiriza. Dhur ibn Abdillahi al-Marhabi yatugamba nti wama alimna lima dhakarna mukhalifan min as-sahaba. Bwontunuulira nawe olaba ng'essanyu linzita. Lwaki? Ndaba ng'onzijewo waliwo badde ondabira, kubanga bangi babadde balooza nti bigambo bya Hasani Kaluuma tebizitoye biyingiddemu ne ba si byono, wallahi si byono. Era mba siina magezi, mba musiru bwe neetantala okwogera ku topiki ennene bweti nga siina bigambo by'abanene. Wallahi sisobola kukikola, ndayira Allah yantonda. Wallahi tondowooleza obi nti ndi musiru nnyo okutuuka ku level okwogera ku swala y'abantu nti Allah tajikkiriza, swala ya mukwesa Allah tajikkiriza, nga neetengeredde nzekka. Olwaleero lwaki sikuwa ku bya Uthaymin? Mu ddalasa eyaggwa nakuwa ku bya Muhammad Ali Adam al-Ithubi, nenkusuubiza nja bireeta maloboozi ge gennyini. Era nayeeta maloboozi ge nja kumala kuleeta bamanyi bamwogereko. Fawzani yakaaba nga afudde, n'ebigambo byogera nja bireeta. Bamanyi banne bamwogerako ekigambo nakyewuunya, bagamba nti la yujadu a'lamu minhu bi'ilmi al-hadithi ba'da Albani. Oluvannyuma olwa Albani tebamanyi y'omunene mu hadith atali mwami oyo. Bannange omuddu yalina ilimu. Wallahi ndayira Allah, wallahi yagamba nti al-isbalu okweyesa yamna'u qabula as-salah, kikozinga Allah obutakkiriza salayo. Ani oyo? Muhammad Ali Ayyub, Muhammad Ali Adam al-Ithubi. Amaloboozi ge Sheikh Nuh Uthman Kibuka yagampeereza. Oluvannyuma lwa abasiraamu abalala saabategeera, babategeera batya nti ng'etaaga ne bagasindika njagaleeta mu lujjudde. Sheikh Dashi yasoma naye topiki enti yagitegeera. Lwaki tasobola kugyogerako biilmin ng'akozesa Qur'ani ne hadith n'ebigambo by'abasahaba? Buli wanadda mu kugyogerako biilmin ajja kuwunzikira mu kigambo ekigamba nti essola ya mukwesa Allah tajikkiriza. Ddalasa yaffe abalikodinga mbasanyukira nnyo, nsaba Allah bawemu obulungi.
nkibasaba mukikolerera emisomo gino mugisaasaanye naddala bw'oba omanyi sheekhe yenna nkwegayiridde kikolerera lwaki ŋŋamba lillah nsaba nkakasa Allah ajja kusasulamu kamuweereze simanyi mpulire sheekhe yenna kabaani kwegayiridde kasita ofuna essimu ye kasindikeyo kabaani ne bwa mufti wa Saudi Arabia kabaani gwe kasindikeyo bwoti ebisigadde bindekere waliwo abasiraamu abansanyusa olusobola obyenfuna ne manti bakakanyuze kanyuga oyangamba yakakanyuga ku radio ku voice kubanene nga ngokanyuga ne ku paalo bosobola okanyuga mugundi Salamu TV esala yamukweyesa Allah ajikiriza ذر المرهبي ذر بن عبد الله المرهبي يقام أنت كان يقال من مس إزاره كعبه لم تقبل له صلاة اليوم تابعي نقام أنت وما علمنا لما ذكرنا مخالفا من الصحابة بسانغوا قلنا سميكم اشتبه تيتبوا حكم إمامه وأذان المجاهر بالمعصية نشتبه تيتبوا استيفاء الأدلة بكيتا استيفاء الأقوال في تحريم الإسبال لمحمد بن إسماعيل ونوغندو كفام بيتابي بيونغو otegedderwa mpaka nti ebigambo by'abasahaba byawukana ku kyewategeera kitya mbwe swala yamukozesa talina mutawaana nakino kankijjeyo teri muddu nga amagezi ge malamu n'abiisana ne basahaba taliyo kubanga mu sura ekibwa Tawba aya 10 okusinzira ku budde sigenda kugisoma ngambi yakomeka eraga ntaliyo nga amagezi malamu n'obiisana ne oli sahaba yasoma ku mbaka Muhammad ate gwe wasoma kwani tomanyi ddaala alyo mbaka atuga nti nazilu nnasa manazilahum abantu mbateeke mu madaala gaabwe bane esaawa ntufeeri Allah w'ekitiibwa obudde sitegedde gye bulazi era simanyi bwe ngenda kikola kubanga binategese okwogera mu ddalasa eno Allah nsaasire ya rabbi sawa ntuufu kale kambifunze sina kyakola naye wallahi wedda manyi nakatandika ekiri mu kusiribasi eziri mu ddalasa yaffe eno ngenda kulaga basaaze bannange mu nsi yonna nti okweyesa engoye n'okusala ebirevu mazambi manene nekitegeeza ki awo wali ekinyusi bw'olyanga akaayana abulamu nsonga egi yalooza nti sunna busunna nedda wallahi ndayira Allah baatulimba teri sunna eriko muliro mpaka naga nti ma asfala min alka'bayn buli ekikkirira nkisuka obukongo bule fahuwa fi nnaari nyini kyowa muliro enge ba sunna kyeyagalire optional kati buli akaayana nakino kankijje ne waba shekhe munene atya ekirwadde kiri awo nenja kuleeta musomo mulamba nga guli ku nsonga egi min kabairi dhunubi agamu ku mazambi amanene halqu lihya kusala birevu wa isbali thiyabi oba okweyesa engoye mu ddalasa ya leero kankulagire ebimu ku bitabo bw'oba onoonya mazima genda osoma mu kitabo ekitibwa al-kabair ekitabo ekyakuŋŋanya amazambi amanene ekya imaamu dhahabi wallahi yateekamu okweyesa engoye
nga bw'omanyi omumanyi taleekana buleekanya obujulizi n'abulaga nga ddala zambi ddene. Genda osomeko mu kitabo ekiyitibwa Rawdatu Talibin ekya Imaamu Nawawi, gombi yagateekamu n'alaga nti mazambi manene. Genda osomeko mu tafsiri eya Uthaymin ngavunula suratu Hujurat bwe yatuuka ku aya eri in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, amazambi gano gombi yagassaamu n'alaga nti manene era nnyini go gamufuula fasiku. Gambye ebikulu ebiri mu ddalasa yaffe, hadithi eri ntuufu tujja gireetera musomo mulamba, ate teri yokka mu topiki eno, waliwo ahadithi endala nga zitegeeza nti eswala yamukweyesa Allah tagikkiriza. Era kirike ekigambo ekiriko ebigambo by'abasahaba, olwaliro nkumulisizayo bumulisa, tujja kuleeta ku bigambo byabwe nga bakyatulira ddala nti eswala yamukweyesa Allah tagikkiriza. Simanyi ompulira? Aha, ekirala ekikulu ekiri mu siribaasi yaffe mbadde manyi ngenda kitambuzaako ekiwera olwaleero, naye kyembatuusizzaako alhamdulillah, obudde obusigadde ngenda kikoonako bukoonyi oluvannyuma nkusiibule. Ngenda kwongera okulaga obujulizi nga teri muddu Allah gwakkiriza kunyoma Nabi Muhammad. Obujulizi obusooka ye aya gye nakulaga Allah omugamba atweyanjulire mu surati Kahfa aya esembayo yatugaa nti qul, bagambe innama, ekituufu kiri nti ana, nze, basharun mithlukum, ndi muntu nga mmwe, yuha ilayi, nfuna obubaka okuva eri Allah. Kati ekyeyatuyanjulira nakyo kinene okubanga ye afuna obubaka okuva eri Allah, teri sheekha akiina ne bw'aba yasoma atya la yuha ilayhi. Kati mu ddalasa eziddako zino aya tugenda ziraba, ngenda kukulagirira we ziri, bwe tunajja tugenda zitankuula. Essuula eyitibwa Fath osomanga okuva ku aya ey'omunaana nawe ojja kukiraba nga teri muddu akkirizibwa kumulaba mu kamwa, era buli awakanya amazima alina omuzoogo alaba omubaka mu kamwa, agaana ekintu yena akiyimirizaawo. Allah yatugamba nti inna arsalnaaka, kale otandikira wagamba litu'minu billahi wa rasulih wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Innal ladhina yubayyi'unak innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Teri akkirizibwa. Kati eno kanji kuvuunuliremu essula eyitibwa Nisa. Allah yatugamba nti wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah, teri mubaka gwe nali ntumye okujjaho ng'ateeka okugonderwa ku lw'obuyinza bwa Allah. Imaamu Ahmad ku topiki yetuliko omubaka tebamumanyiira, tebamulaba mu kamwa, yayisa fatwa giwulirize, yagamba nti man qaal, omuddu n'amala agamba turbatul madina khabitha, nti ettaka lya Madina bbi, ujalliduhu 40, mukuba emboko 40. N'atugamba nti turbatun dufina fiha rasulullah, ettaka eryaziikibwamu omubaka wa Allah, taqulu khabitha, atogamba nti bbi. Lwaki amukuba emboko 40? Anti alaba ajjirirwa, ayinza okutandikirawo n'ajerega ettaka, n'akulaakulana okkakana n'ajerega bye yasomesa,
ngwe bamugamba nti ombaka yagamba nti almusbil buli mukweyesa fi ssala essala gyasala laisa min allahi fi hilin wala haram ewa allah temuwesa jjana aye temuwonyesa muliro ngadda mu kupalapalanya nagantu agatategeerekeka era nze nkweyesa era sikweyesa lwakwewulira mu siribasi yaffe nerabidde kigamba kikulu nnyo tujja kireeta nga buli mukweyesa alina takabburu kubanga ombaka yagamba iyaka wal isbal togezaako kweyesa fa innahu min almakhila ekyo kyokola kiraga nti olina takabburu ani asomesa ebyo ombaka ate Sheikh Dash atugamba atya ate ombaka atugamba atya oyina ate ye atugamba siyina tutwale kyani kati nokujja kuba musomo nga mulambulukufu olwaleero bino bisule mu matuugo teri sahaba n'omu yakitegeera nga sheekh oyo era singa kyaliyo kyalisookedde mu bali ekyokuba nti yali omukweyesa naye nga talina takabbulu nga takikola takabbulu singa kyaliyo kyalisookedde mu bali nga hadithi emu imamu muhammad gye yafulumya alina sahaba gwe yagamba nti in kunta abdallah bw'obanga oli muddu wa allah irfa izarak siramu zisitule aha singa kyaliyo yaligambye atya siwulira badi mwe mukitegedde kyetuliko yali mugambye atya aha yambye nti ya rasulallah aha nze sikweyesalwa yakimugamba siwulira yakimugamba yazisiramulirawo nga tamaze kakati abagezi beewuunya bw'abanga ye yazisiramulirawo n'atamugamba nti sikweyesala wakwewulira kati ate gwe kyogamba gwe tolina takabbulu naye nga basahaba bo balina neno hadithi mudarasi yagwa nagikulaga era imamu ahmad yagifulumya nabbi waffe yagamba sahabiyu yayitibwanga gamba khuraim ibn fatik yamugamba nti lawla fika khaslatani wa fi riwaya lawla fika khillatani singa tewalina ebizibu bibiri byoyina singa tewabiina lakunta anta rajul walibadde musiramu owaddala wali yali yagamba nti nkivunule nti walibadde musajja kale olwarabu lugazi ekigambo kiyinza okujja nga kiri kimu naye ngaokusinziira ku mbeera siyaaki gye kijjiddemu nga wano kitegeeza kirala nga tenawali siwulira nga kitegeeza kirala kati kigambo rajulu kitegeeza musajja naye okusinziira ku topiki mbaka gye yali asomesezaako ne ahadithi zewakawulire ezisomesa ku kweyesa nga ne mahadithi mu mbaka yatugamba nti izratul muslimi n'asomesa ez'ekisiraamu bwe zibeera aha n'alaga buli musiraamu ateekwa ozikendeeza kakati sinza kivunula mbasijjeeyo mbaka kye yali ategeeza oga nti lawula fiika khaslatani singa tiwalina mize ebiri lakunta anda rajul walibadde musajja yali aga nti walibadde musiraamu owaddala ne mu qur'ani mwekiri allah tugamba nti allah yatugamba mu qur'an essula eyitibwa fatih musula kyene eyitibwa ahzabu nanyinisi yatugamba nti minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu llah simanyi ompulira kati rijalu kitegeeza basajja jamu rajul simanyi ompulira naye kati musiyaki ya aya giyajjiramu aya tekivunula basajja kubanga allah bye yali atenda n'ebitendo bye yaboogerako simanyi ompulira ate mwalimu n'abakyala sumaya ayingirawo khadija ayingirawo Fatima ayingirawo bangi abanene nga bakyala mama waffe Aisha omukyala gwe bayita Nasiba bangi basahabiyati nga bakyala ninga Allah yakozesa kya siwulira yakati minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayhi ni muhadithi endala mbaka yatugamba nti idha dhakara ar-rajulu al-mauta fi salatihi kati tekivunula musajja wadagambye rajul kale sijja kirwako nnyo naye nga hadithi eno nkulu nnyo musomo gwaffe mbaka yagamba nti ya khuraim ibn fatik owange khuraim mutabani wa fatik lawla fika khaslatani singa tebyali bizibu bibiri lakunta anta rajul walibadde omusiraamu owaddala
ate jjukira buli wobeera omusiraamu owaddala kikusobozesa okubeera omusaazi owaddala era kikusobozesa okubeera omukozi bw'okola hijja ng'oli musiraamu waddala era kikusobozesa okukola hijja nga yaddala kale bwe ibada gy'okolako buli ibada gy'okwatako noba ng'ogikola nga yaddala kubanga oli musiraamu nga waddala lawla fiika khaslatan lakunta anta rajul bizibu ki ebyo byambuuza byebiruwa omubaka n'abimubuulira ekyokubiri yamugamba nti watusbilu izaarak okweyesa musajja n'agenda kiri n'akitereeza n'engoye n'azisiramula kale eddalasa ya leero Allah atukkiriza ne tugiteekamu ebimu ku bigambo by'abasahaba ebirala tujja bireeta insha Allah nga nayo biraga abamu nga baatulira ddala ng'ebyabamu biraga nga bamu baatulira ddala nti essala yamukwesa Allah tagikkiriza nekitegeeza ki bulijjo obadde weeraliikirira musajja oyo yabitegeera ati ate yabitegeera katuyinza ogamba basahaba nti babitegeera kubanga mu bigambo by'abasahaba tujja kuleetamu n'ebya Ali tujja kuleetamu n'ebya Ibn Mas'ud teyabitegeera ayina wallahi jabira bayina byasomesa nga biraga nti essala yamukwesa Allah tagikkiriza kyensembyayo mu ddalasa ya leero ku kyobudde nabeetondedde kubanga ate ekikulu okusinga bye naakoogera ngenda kigamba mu Luganda ebigambo biri bina naakoogerako ne basseeka babiri wallahi nga Allah yemujulizi naye nga bandaga emisomo gyange bagigoberera naye nga nekyenjogera tebakyawula ku kino neŋŋamba ate butya abasaaze bensomesa wallahi nga Allah yemujulizi ekigambo nti essala yamukwesa nfu simanyi mpulira sikyogerangako era nze sikyensomesa era sijja kisomesa mpaka lwendimaliza ddalasa eno wadde nga waliwo amanyi abakisomesa era mu ddalasa yange njabba baleetera nti omumanyi gundi yagamba nti essala yamukwesa nfu batil nfu naye nga nsikyensomesa nze nsomesa ekigamba nti essala yamukwesa Allah tagikkiriza kyekyabasahaba kye basomesa omubaka kye yasomesa sallallahu alaihi wasallam abamanyi abanene kye basomesa abalamu n'abaafa ndayira Allah yantonda wallahi Abdukarim wadde yafa sisobola muwayiriza nga Allah yemujulizi wallahi ne Sheikh Abdukarim sentamu bwate bwe yasomesanga nti essala yamukwesa Allah tagikkiriza wallahi ndayira Allah nga ndi muzikiti gwe Sheikh Abdukarim bwe yasomesanga ne Sekimpi gindako ebigambo gambe biri bimeka essala yamukwesa nfu kyogere nga bwe nkyogedde essala yamukwesa Allah tagikkiriza kyogere mpulire essala yamukwesa teyina mutawaana kyogere mpulire essala yamukwesa ntuufu naye ayina ezambi biri bimeka simanyi mpulire bino ebibiri saabimatira sirwakuba nti ababisomesa bantu ba bulijjo wadde bamanyi banene naye obujulizi bwabwe saabufuna saabumatira bulungi era tebalina bujulizi ebibiri byensembezaayo teyina mutawaana kale kagambe teri mumanyi ayinza kukyogera okujjako baseeka ba wano lwaki yennyini azikweyesa ne bw'atayogera alinga alaga nti tekina mutawaana teri mumanyi yali akyogedde ntuufu maa al ithm simanyi ompulira ekyo wali amanya bakyogera naye obujulizi bwabwe si bugumu bino ebibiri biriko obujulizi abasomesa nti essala yamukwesa nfu baati nfu simanyi ompulira ye balina obujulizi era njabba okulaga naye nga sibe ndi nabo nze ndina abamanyi abagamba nti essala yamukwesa ntuufu naye Allah tagikkiriza nze kyensomesa nkiddamu essala yamukwesa nze kyensomesa ataabadu biha rabbi era nga nkisubiramu empeera ndi mu kusinza Allah nga bwe ntegeeza abasaaze nti essala yamukwesa Allah tagikkiriza essala yamukwesa nfu sikisomesangako era sikyeŋŋamba naye nga wali abamanyi abanene wallahi nga bagamba nfu nze sikyeŋŋamba
ndina abamanyi abagamba nti eswala ya mukuyesa Allah tagikkiriza. La yaqbalu Allah salata rajulin musbil. Abayina ebibuuzo mbegayiridde, obudde buyitiridde, mubitereke. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.